Bulinaka ekitongole ki KCCA ekibeera ne tani za kasasiro ezisoba mu 12 ezirina okuyoolebwa mu ggombolola zonna ezikola ekibuga Kampala era nga basanga okusomozebwa kwa maanyi kubanga oluusi muvaamu endwadde eziruma banakampala. Olw'okubanga KCCA terina busobozi kuyoola kasasiro ono yokka, yasalawo okupangisa kampuni ez'obwannannyini ziyambeko mu mulimu guno. Okusinziira ku Dr. Daniel Okello avunaanyizibwa ku by'obulamu mu KCCA, abantu beetaaga okusomesebwa nti kasasiro tasaanidde kumansibwa buli wamu kubanga wa bulabe. Abantu abasinga bamanyi nti nno it is bad to litter. Kati next step is abantu okukuyana kasasiro waabwe in one place. Edda nga abantu balooza kye mbadde ngamba nti nno gw'onyoonya nti mutamivu aliwa n'omwaka sente tofaayo kasasiro gy'agenda. Dr. Okello tegeezezza nga waliwo obwetaavu okulaba nga kasasiro akolebwamu ebintu ebiyinza okuyamba okuvaamu ate ebirala. Obeera ne sente entono kasasiro gw'ebeera olina tabeera mungi nnyo. Kati abantu balina okumanya nti nno kubanga gw'ovuddeyo n'ogula cupa ya mineral water, gw'ovuddeyo n'ogenda mu tekawe n'ogula ebintu babipaakinga mu buveera n'okasuka. Kati it is your duty now osasule kubanga gw'okireese kiveewo. Meeya w'eggombolola y'omukulu w'ekibuga Salimu Huru Nsubuga nga yeetabye mu kuyonja ekibuga agamba nti ye yakyasinze okutawanyizibwa ennyo kasasiro kubanga ava mu byalo olunaakuŋŋaanira wakati mu kibuga. Kituufu ekizibu kya kasasiro kikyaliwo naye at least kirikaliko era bw'otambula n'okuba shots mu kibuga kirikaliko tekyalinga luli. Wadde mu bifo ebimu mu ghetto zikyali mu challenges but all in all nja kutwala mukisa guno okuwebaza n'okusiima omulimu sofa baganda baffe banabugabo bakoze. Meya n'abakozi banabugabo Updil Ventures bakozesezza olunaku luno okujjukira omutandisi w'ekitongole kino ekiyoola kasasiro agimusa Ssenyondo eyasooka okukola kampuni eyoola kasasiro mu kibuga ng'ono yasobola okuwa abantu emirimu. Tugezaako okulaba nga etandika era bwe tunaajaguliza omwaka ogujja mujja kuba mulaba products eziva mu bisaaniiko kuba buli kimu kigenda mu maaso. Abamu ku abo abafuna emirimu era nga bakyusizza embeera zaabwe balina bye batubuulidde. Ennyambe ennyo okuyimirizawo famire yange. Ate Aji yali muntu w'abantu nga tasosola kobe muntu wa wansi yajja abaana bangi ku street. Ku ssaawa ya leero nenzija school fees eziwerera abaana. Waliwo essuubi nti gye bujjako kampuni ezigenda mu maaso n'okuyoola kasasiro zisobola okukolawo ate factory eziyinza okukozesebwa mu kukola ebintu eby'enjawulo okuva mu kasasiro. Chris Semalimi Semakola, Kulwa CTV, Enjobe Golobye.